tebikyali biri watabbu afuukidde ddala ki tabbu. Ate omanyi abantu balowooza, abantu tulinamu eno endowooza nti ffe tuli indispensable, mukama yakituteekamu olowooza kiyinza okukwata China naye nze kiyinza obutankwata. Kati bano ba politicians ate kati babadde balowooza bo bali invincible, naye wiiki ewedde ekulaze etumalako eno wiiki bameka abalinga abanene ate nga njagala nkubuulire with no fear of contradiction bamujja mu bululu kikuli era mmwe baanyi beegayiridde akalulu ojja kawangula ng'oli mulamu naye ng'obulamu akuna tukutwala nga bwe tuva kutwala muzeeri ate ensi eyeeyongera agenda ki mu maaso era haji muyimba oluyimba naye nga tunayimba luyimba mbeera ne sanitizer wo mbeera ne masiki yo abantu b'otambula nabo sooka obeetegereze bw'oba olina ttiimu gy'otambula nayo sooka ogenda ogikebeze yonna kubanga haji akalulu ojja kukalya ng'oli mulamu tewakyali muzanyo. Let me tell you, this thing is real and the problem is now it is everywhere. tuli mu stage 4 kali buli wamu era atabifaako shawuliya gavumenti yo yakoze ogwayo era abantu badde bagamba lockdown for Christmas tewali tugume mwega muna kibiina kya NRM bukya covid atuuka mu ggwanga Uganda gavumenti yagambye nti no ICU zonna zijjudde amalwaliro gajjudde gavumenti sinampa mu example gavumenti ye China ndowooza mu biseera covid nga gyatuuse mu nsi yaabwe within 2 weeks or 1 week bazimba eddwaliro eddene ne bayongera ku services mu minisitule y'ebyobulamu mu ggwanga Uganda mumenga bali munda mu kintu tukozeewo ki nnyo lwekya covid atuuka mu Uganda apart from oteeka ekisaawe abalwadde balina okugenda emulago twongeddemu ki ekyamaanyi kweteekateeka ekyokukola tukoze ndabirwani omanyi you cannot compare us with China kale Uganda naye bitwa ojja kuba yali ensi yo gikubye bazuka mwemanga gye nnina naye gavumenti egezezzaako Nambole baremodelingawo to take ICU in preparation kino baali bakiraba naye nga balilayinze ku dissemination of information. Nambole bawulidde tenti ze bateekamu ssente ezazigula ebyo bireke ebyo kavule mu bintu bino mbasaba mbeegayiridde naddala mmwe ba fourth estate bannamawulire muve mu byambu muwulire abantu nti obulwadde bubi ojja kulondoola mu tenti bagiguze miliyoni 2 ogaana okwambala masiki ofe kwegamba bulamu fast ebyo mubiveeku sente zibwa tusoka nekisookera dati bituufu kangule kati olaba mu buli mbeera mubeeramu ayagala okwonoona mubeeramu ayagala okusiiga enziro mubeeramu ayagala okulimba ebyo mubiveeko bannayuganda ebyo mubiveeko ojja kubeera wali mbute nti bagiguze miliyoni 2 naye nga ekyo kikugaanisa okukola SOPs ofe kale mukoze eki bitubuulireko okay let me tell you covid eno bwe yajja eyasookera ddala okulidinga olutalo yali president Museveni n'abuulira ensi almost daily almost weekly almost monthly president ngambibwako minister Luther Acheng bonna era minister yasooka okugumenya minister Luther Acheng minister wa information ne gundi ne guidance president yennyini PSC ku bulango kwebuli at all that time baali bekengera covid nga tannaba kufuuka ttamu kati ekyo netukivaako ne tugenda mpola kati abantu usobola okuleetera Uganda bwe twafunira obuzibu kati abantu ne bafuna covid ne buli agenda yavaayo buli agenda nga yavaayo naye nga mu ddwaliro baliyo bameka 18 16 kapasite eri y'abantu bameka kapasite y'abantu 8 muliyo 18 buli musawo ali eyo ali kummwe emmere yonna gye bafumba bafumbira mmwe obugabirizi bwonna buli kummwe Abannayuganda bagamba buno obulwadde nedda balimba tebuliyo blabla ne beerabira nti ennamba yali manageable kati ne tugenda mu kalulu netonnatuuka mu kalulu
bwogende Mulago Mulago government yakola at that stage we had Entebbe, we had Mulago and prepared with Nambole and put buli referral hospital mu Uganda had capacity. They built its ICU capacity in preparation. That is by then. In COVID ingezze again ogenda Fort Portal ogenda Gulu, all those referral hospitals bazitekamu some ICU capacity. Pumped up the evacuation, pumped up the evacuation mobilization ambulances to evacuate cases from ngulaga nti emirimu government yekoze etugenda mu kalulu akalulu basoka gamambu kabeewo tekabaawo tikaleka kabeewo naye tugenda kugezaako okugoberera ki SOPs tukateekewo tujja kutambula bwetuti ne bwetuti ndiye kale mbwe munaabikola mbwe emikono ne giruma baali baakabatta bwe bati n'okukima nominations zokka Ajintego owulira emputu gye mulina n'okukima nominations zokka kyali kizibu bwe balagirawo nti mwe bye muliko byonna amuli yati presidential hopeful a whole presidential hopeful ye yalangirirawo nagamba nze those things you are telling me don't matter. I have my own program. I'm going to do my own presidential hopeful ne omuntu atalina mu ngatto engatto ze yatayagala zangu olwa covid kati what president kyo yalina payemu abiveeko. You cannot come to be a president of Uganda nazize mwatwala mlioyo Katemba twamukoba kyogamba nagulanga mutwala bannange Uganda si wa Katemba mumujemu Katemba engatto zo bwa polisi walwanagana ne polisi ne zibula ngoyaga kuba presidential hopeful waliyo ina payemu Uganda mujifudde nnyo ya Katemba atambule mu bigere bye bwe bayagala teri abifaako naye njaga obuzibu yabujja wali bamugambye sebo jamu n'abantu 9 mbuze ngenda kuleeta kanaana Chikume ka Mozambique Galaxy Farm kantu mulimu katono ngo tukomawo Kajintege mwali mu kizimbe saako ne tugume muna kibina kya FDC nedda sebu NRM gwe muna ya ofuzi utinesa wazino holiday tugume byagambye nti no mukola emputu n'okubirako covid okusaasaana mukoze kyamaanyi olaba eggwanga ligenda okubyekwasa ng'omuwendo gwafa gweyongedde obungi Of course, the chairman is machining the Ranga will get them Motanibwa. It's very unfortunate. Emberanga we fanana aware. Very, very worried. Kumuntu yenna alina omutwomulamu alabe bintu mu omunda eyobulamu kubanga kyolwaleero tutuse ku stage eri ey'abantu ko batandikira okukkiriza nti siriimu waali wano basinga nga bamujje mu ddogo nga bamujje mu mpalana nga bamujje mu bintu nti byonna mu yatandikira kane covid olwaleero waali kubanga atandise okuluma kumpi kati every family tekyali asobola kugamba nti tamanyi watawulirangako batalabangako oba mukwano gwoba mwannyina oba muganda we wassengaawo obaani bawalugala mukoddomi we nga afunye covid obanga aziise omulambo gwaki gwa covid so katusuubira nti stage tulimu eri rio era tetulina kutisangiramu fe nga abakulembeze aye tulina okubeera exception okulaba nga tutegeeza abantu baffe tukulembera dangers eziri mu nnaka naye of course singa ffe bakulembeze bwekka ne gavumenti erina continuing nga bwe nagambye mu ntandikwa nengamba nti programs oba enthusiasm government yali eyina at the very beginning of the pandemic yali eri waggulu naye kati compared to what is happening right now ndowoozanga omukulembeze w'eggwanga lyonna oba abakulembeze kubanga kati wewawo tuli bakulembeze naye waliwo atusinga ali waggulu atunuulira ki kye tulina atunuulira mu kofazi zaffe na programs na kitu kyonna kyenakwata ne ba brains bonna n'abagatta ye president w'eggwanga lino alina okuddayo wali eri nga bw'owulidde muto wange Tugume bw'agamba nti president ye yasooka okuvaawo yes naye kitegeeza kuba ntera okuba gwe wasooka nti ate era gwolina okusooka okuvaamu alina okuba the last okuva mu kintu kino n'okukitegeeza eggwanga kubanga yalina ebyaffe yalina resources yalina buli kimu kyonna kyonna ekikwata yatunuulira bapulana bonna reports zonna zituukira ku ye ng'omuntu so alina okwongera mu maaso campaign eno egende bwebanga luli twali tukoze campaign gye twakola nti yali y'amaanyi era ffene tumukkiriza nti akutte ensonga eno agikutte bulungi then atripolinge effort ye gye yakola ki yali akozesa kubanga njagala nkutegeeze obulwadde butwala resources butwala abantu ab'omugaso yes katunulira mukadde wange abadde mukadde wange nnyo ali kiroza kibejjinja
era nga mukwano gwa famire yaffe ng'omuntu event zonna ze tubaddemu okuziika muganda wange mukulu wange Alhaji Nasser Tegese Bagala twali naye yasulawo ebbanga lyonna tubadde naye mu bintu byaffe nga abantu ng'oggyeko kala zaffe nabwe kimu kyonna ekitwawula naye ng'ate tunosigala nga tuli omuntu omu so tulumiddwa iwaawo nga gwolinza ogamba nti abadde musajja mukadde emyaka giizo 84 gyafiiriddemu naye tubeetaaga kubanga babeera ne wisdom babeera n'ebigambo ebyo ebizzaamu amaanyi n'okutugayidinga mu nsonga nyingi naye n'abalala bangi betufiiriddwa alaba kati abantu abatolona batukola ki batugenda ku so ndowooza nti gavumenti olina okuvaayo okulaba nga eddabulinga oba etripolinga effort yagi yakozesa luli ate naffe bannabyabufuzi naddala abali mu kaseera kano naffe tulina okuvaayo nga banagambye nti kaseera kazibu nti oli agala nagamba nti kati genda ddowa tuddowa kati ddowa tuddowa egyolaga ogenda wa era waliyo gyologenda sinkana ki ng'ate n'abantu betugendamu tebali wero sensitized abantu abasaba wano abasinga oli ayagala kulabako ng'omuganda bwagamba nti amaaso g'omuganda gali mu ngalo amala kumala fiiringa n'asooka amanya nti waliwo eddenja tasobola kumanya nakutunulira ng'akozesezza bomba buzungu kumanya nti temperature zo nga ziri waggulu bwenga tukola bw'otambula naye otambudde otya olwogezeko mu ddwaliro ng'omusujja gukuluma n'otuuka ne bakubuuza otuusa otya wano nga bo balaba olw'omusujja omungi gw'olina tebasobola kusuubira nti omuntu aba akyalina amaanyi agakolaki agatambula so tukubiriza gavumenti ne bakulembeze bannange bannabyabufuzi bonna betukola nabo n'abantu baffe bonna abali wansi kuba nabo bawulira baleme okutwala buvunanyizibwa buno bowa bakulembeze bokka nabo bakola ki bawulira n'abalala bangi bazifudde fashion zibeera wano masiki wansi wano ku kini webakola ki webateeka masiki zaabwe abalala tubagamba wansi eyo nze ndabe cases nyingi olina omugamba nti mbadde muteekeko masiki nga tayagala nakubimanya negyeri tayagala kukola ki kumanyayo ne obulwadde weebuli obulwadde butta of course bangi abasurvivinze if you look at the rate ey'abantu engeri gye bafaamu of course waliwo obulwadde bulala obusinga okusinga covid even here right now in Uganda songa otunulira omusujja singa ogenda ku numbers statistically ez'abantu abafa omusujja in a day ate tetusobola nakulowoozaako na covid nti akola ki afaayo but still tetujja kwegatta bibi omusujja gutwala ne covid akole ki abe nga atwala so tulina okufaayo okulaba nga tukikendeeza tulina okufaayo okulaba nga tukirwanyisa naye ffenna nga bannayuganda tulina okuddayo ku mutima guli ogwasooka kubanga ffenna tukkiriza at the very beginning even before we got a case soko tubuulire yes ng'ojja okubira campaign oli okubye kulaale no sikubalaale oli okusisinkanyako abantu abasooka ebibiri not really because engeri gyentambulamu nze ntambula nnyo ddowa ku ddowa nenkola ne bumini abantu batono 50-60-70 kwenkomanze numbers but still neyo baba 50 neyo baba 7 the principle should be followed eyogamba nti social distancing eya sanitizing eya washing our hands eya masking nga tulina okuba nga taddeko masking yo nasigala ngaekola ki ngaetambula kubanga tejjagga nti bintu bibiri oba ajja kulinda mutwalo omuntu asobola okubeera mu bantu mutwalo naye nga for him ali well protected yagenza abataddeko masikisize bulungi alina sanitizer we ye ng'omuntu ng'agenda survivinga n'abantu emeka abangi bwe batyo naye ekikulu is the principle waliwo n'omuyita Pastor Muhumuza bagamba nti mwogera ku nsonga za covid-19 nejjukira nga 18-19 abantu abasukka 50 baafa mu Kampala n'ebitundu ebyenjawulo kyogamba nti nno baafa ne basikana covid-19 ku lunaku lumu mu ngeri y'emu n'ekimera mwezi mugamba nti abantu baafa twekume covid-19 nejjukira nti nga 18-19 Novemba abantu baafa battibwa n'okusinga covid-19 ku lunaku lutya ku lunaku lumu ng'ogambye 10 naye ate abantu battibwa lw'amasasi kimera tayogedde gy'avudde naye agamba nti golowooza nti olwokuba nti Pulezidenti Museveni yeekuuma lwaki bano banne omuli Bebe Cool kusaasira n'abalala bo tebagambwako ddamu ne kino ekya Christine okuva e Nansana abuuza nti nno golowooza nti NRM ng'ojjeko Pulezidenti Museveni abuuza nti aba NRM abalala amateeka go tebagakwatako bo nga tebakwatibwako lwaki isi tebatumya nabo ne beebuuzaako tugende mu maaso mwebale nnyo ababuuza ebibuuzo naye nze omanyi emyaka nange kati gigende kati waliwo ebimu
ndabira ddala nti yaba muto nnyo yabuzizo nyiza n'okubulya emyaka gye yadde simumanyi wakati twogera ku kintu ekitta abantu kati gweyaga kugerageranya n'ekitta ekirala what is the point afunamu okuma abantu covid ate mubatta kakati kati kale 18 19 5 baafa kakati covid etta abantu kati tukole ki tuleke jjogerako kubanga eri baafa 5 mu 4 let us be mature people died oyo nyinza okumutera wakakadde wano bwampaya amanya 5 abantu abafa ku 18 tasobola kuba nako people just use people's bantu bafa people are saying 54 just using them but they actually don't care about them they even don't know them tebamanyi bamulekwa bameka abaliyo abali befuzi ezasigala nga bazadde babafulo babakyala abasigala bamulekwa babatse mwandu tebabamanyi and they don't care and they will never know ne just kubanga kifitingawo okukikozesa ogezaako okuleta his useless no point you get me kinuma nnyo I don't like the Ugandans by no start respecting themselves okweteekamu ekitiibwa kati ugamba 18 ne 19 abantu 5 mu 4 baafa kati ate otunyumiza covid kakati what does it mean what does it really ategeeza kati bali abafa he just wants to use it to make what point that's why I call it a no point we are telling you people are dying I'm from a body of a covid person tugamba abantu bafa ate siba nkulu siba yero siba nupu siba ki everybody enembozi gye tuliko si ya NRM kati nobuuza nti aba NRM bo isinga tebakwata covid ejjabbe ekwatira why did you bother about them they have started dying so this thing is not about politics politics bajijjemu era oboli wa NRM oboli wa nupu oboli wa FDC it is to your good kiyamba gwe okulaba nti ogoberera SOPs ate gwe bona olinda mbu isi ekuyite oba polisi ekuyite zikusanze era mu abanupu mbasabira nnyo kuba lwakuba Kyagulanyi mugezi sigala kamotoka ke eri waggulu naye omanye kyabalese mu kitundu ekyo let me tell you people these leaders don't care about you bana bakulembeze tebabafaako bana bali mu byobufuzi tebabafaako era mugenda kufuna covid munogoke nze kambulye linali ne kanso munani namugamba ewange ye makindi kumpi kati buli zone wabaawo mufunimbye sebo gwe bulina kuba kubikira bameka he's in my same zone is my same covid you know it doesn't matter we don't know I'm not sure but the rate at which it is happening you have to suspect sibo kiriwama sigama nti bonna ba covid but the rate at which people are dying which has not been there naye kati nosanga nga mu lunaku lumu bagambe waliwo mufuwano muba mukyakaabira abo ne bukya ne bagamba ate noono gundi yagenze nono saawa zino bachairman bameka abafudde mu makindi covid waliwo ne yafudde jjo oluyimbazi ne gundi juzi fe ne RCC waffe yafa covid and you are talking about what angu ali kusimu tulabe ali kusimu hello Mr. K Unique sebo bakali kuweleza kale mukama wange benyanze Kasubi abakulu abo balamuziza agifaluku ne Mwami Tugume naye nze kyenjagala wabula mu Mwami Tugume munnamawulire ayina kwogera ekyo ekiriwo tugambe nti alabye ekiti ayina kiyita kitiyo si kidiiko kinene kubanga tenti bazibuka ne baziteeka ennambole ne bamala ne batugamba nti kibuyagazi naye nga bazigula buwanana so bonna oyogera ate n'agamba bo bannamawulire nammwe mujulizaawo inakubikiriro olina okugamba nti ekyo pipa pintamu kale ensonga etegerekese bulungi olaba nti kijiiko kitiyo tenti empewo yazitwala enambole mwana atuwadde information wood eza covid indabo balesimu endatulabe tenti empewo yazitwala enambole era Galaxy wanyisebo nze David James Sano bubugerere ndieno Kayunga webale kutuweereza kale mukama wange nenzikiriza mpabulo omwami wa NRM oyo tugume wuuno wano
nti engeri gyansalingamu ebibuuzo nga si yakitegeevu oli abuuzizza we yasindise message ng'ayogera ku baafa kyembuuza abadde akoze ensobi kimu ekyo tugume okuliplayinga ng'ayomba kale ensonga yategese bulungi tugume omusajja munyiivu ati mumunyiza mumuuza ebibuuzo n'agamba neki kino tuwumbulemu kati ndowooza tukole ku ssente wami tugume kasolekwa n'esimu emu yokka tukomawo tutandikiraawo ali ku simu ebali kweleza mukadde wange kale ssebo neebole kubanga kubaddeko hello esebo esebo nimukubonna sebo netiwaaka yo okuba ekutawanya sinza kubanga kufuna bulungi kankwerekereze ndowooza ojja kufuna omukutu gw'essimu obutataganya nnyo netiwaaka naye gyoli ndowooza netiwaaka ekutawanyamu mpolampola kale kankwata esimu endere muyoka esembayo hello sebo wangi nyabo ono omukyala bampita kakyo wangi omuheereza bamuheereza ensonga ya covid abantu covid mungi nnyo naye abantu tibafaayo ku bulamu bwabwe oyo omusajja ali mu studio mwebaza tugume oba faluku oyo wa SRM nze siri wa kibiina kyonna naye mwebaza kale naye asiimye omuneyo okumwebaza tugume bakwebaziza 10 kawumuzabiri Galaxy Farmer ndine Ronald tugume munakibiina kya NRM ku luno wantegezeza saako ne Haji Ntege Faruku munakibiina atana kibiina wangu badagamba alina akakwate copy power siwe kiri kale joina wesimbira okuki wesimbira okuki ekyokwesimbira onobone COVID-19 kubanga mu ggwanga Uganda ate abantu wetwogereranga tuyingidde abantu ebisatu abakafa covid kitegeeza nti singa tetujjawo omuzannyo abakafa tuli 231 mu ggwanga Uganda kitegeeza nti omuwendo gulinye leero tufunyemu omu yekka yafudde naye ate tufunye abantu 485 abakebeddwa nga balina covid-19 abategerekeseeko kubanga bangi abali nga tebatukoze eki tebakebeddwa kangende wahali sokoddemu ebibuuzo byakubuuzizza tufundikire kakati nja kusooka n'oyo agambye ekibuuzo ekizzemu nga ndiyivu okunyiga kya butono ate oyo munyigidde nnyo omwami kubanga nze saagala muntu akozesa mufu unnecessary but supposed to rest in peace or if you are coming to use them it must be for a cause of their benefit naye kati abantu n'obeera ng'oyimba banno abaafa mu mbeera etali nnungi nnyo ate gwe noyaga okikozesa to make political capital. I find that very inhuman. It is inhuman. Let him think better of how to refer to those people. Ate n'ekirala to discussing things which are a matter of life and death yayagala bireetamu politics because this kino tekirimu NRM tekirimu People Party tekirimu FDC ono watenti jagala tenti empewo yazitwala empewo yazitwala after spending a lot of money nagamba mbu journalist ekijika ina kiyita oba zayitawa nja mbadde nsaba omwami oyo nene ndowooza bannayuganda tukyabulamu nnyo jo ku NTV yabadde nambuuli jo ku mawulire ga ssaawa emu naye bw'aba ayagala akwate obudde agende ku nambuuli arabe ekiriyo ezitagenda lwampewo arabe nti ebintu byetwogera ku gamba buliri omuntu addira akantu akatono n'ayagala okakuliriza n'akwerabiza ekikulu ekikugasa n'olwekyo bannange tuve ku tents nambuuli gyali people are there and more can be taken there n'olwekyo nze njagala kumaliriza ndowooza tumaliriza mukamawule n'olwekyo nze njagala kubeebaza olunaku lwaleero nti twogedde ebyobufuzi tubiwumuddemu netwogera ku nsonga y'obulamu kubanga nze gamba bulira abantu bafa tubadde mbadde nga tonakwata bibuuzo mbadde nkugamba nti ennaku zino nze kati nina group chat ze ndiko wano naye lunaku tusolooza mabugu
WhatsApp groups kati zasikadde zakusoloza mu Google. People are dying and we need to take care. And I'm telling you ze kati kanjogere nga ndabula ba NRM candidates bange. Wano mu Makindye East tulinawo obusinge Elijah Makindye East, Makindye West tulinawo Achilles Lubega. Then mu Kampala Central tulina Mbabu tulina Farinda na balabuli lumu mbagamba baganda bange nze mbamanyi mugenda kuwangula. Newe munakola obulambo bwe munakola emirambo temugenda kuwangula. N'olwekyo mubere bagezi obululu bwammwe gye buli naye mwekuume n'abalonzi bamwe mukole ki mubakuume. Olaba Bobi Wine asigala ku motoka waggulu tajja no wansi namwe musigalewa ku miti waggulu mubeere nga mwekuuma mwambale gloves mwe ba politician mulina kwambala gloves waba oli awo onoonya akalulu lyajja n'akukwata mu ngalo nga gwe toyagala mwambale gloves. Bino bya NRM candidates mbawa gundi SOPs zaffe. Wear the gloves. And then so seba NRM. Wear surgical gloves. Wear your mask all the time. Carry your own sanitizer. Baba lujo gendo sangenga tebabirina. Bera no wo. Emizinda gye mwongererako gifuwe sanitizer. Okitegeera tokkiriza bantu kugwa mu kifuba, tokkiriza bantu kukwata mu ngalo lwa kubonoonya akalulu. Ojja kukola omulambo wano akalulu kukakufiire. Tokkiriza nakondiwagera. Kati n'abaganda baffe abali mu njuyi ziri. Namwe namuli bagezi mugoberere ebintu bino. Ate mwe abagazali nga abantu kati bano ba presidential candidates bano abagamba police batawanya. They have spread the COVID like nothing. Tugume tweyanziza. Mwebale nnyo tuwuliza. Kampunzike n'omubaka wa Makindye West addako 225. Nkujjeeko. Omubaka wa Makindye West addako 225 Haji Ntege Farouk. Omuzinero gugwo. Kusooka kwa byonna sina kinyi kye nja kwongerako ku nsonga ya COVID. Kubanga eyo tukimanyi n'abakubiriza dda abantu bange era nonna gyepita bakubiriza okwekuuma. Twekuume ffenna. Singa susodde ani oba wa movement bali bafuna tuli bannayuganda. Saagala kukola nga muganda wange muto wange tukume okulowooza nti message badde yaba candidates. Badde yaba candidates abala bonna abanuupa abefudisa abadde they are all Uganda. So bonna bakubiriza. Whether you are FDC over NRM kuba ne mu taxi zetulinnya tetwawula nti eno yetwala yaba NRM nti obe netwala yaba DP obe netwala yaki oyinza okwewalira eno n'okisanga wali. So bonna nga sina bwe nsosodde twekuume tumanye bantu benga tuli babuvunaanyizibwa n'otegeeza abantu baffe ekituufu. Ate era nenzirayo ku bantu bange kubanga ebbanga lyonna yes balina okuddayo mu Makindye West netegeeza abantu bange njagala bantu balabwe ku bukulembeze obupya nga balamu obwa Haji Ntege Farouk kubanga kaka nakawangudde dda bana tugobona akimanyi ayogedde ku muganda wange Achilles simanyi gyayitanga era n'abalonzi bali bidda okujja kono omuganda wange tugume gyabakweka naye gye tubeera n'abantu b'e Makindye n'eddoboozi lyabwe ne kye baagala ndowooza Achilles takirina ali Haji Ntege Farouk era ndi bumalirivu natandise dda okuwominga era kati omulimu gwe madde nkola ogusinga okuba omunene gwagenda nga neebaza bantu nebaziza ab'emuntu wakwebaza kubanga nganze era omusajja omukubi w'ebikonde nsebo mu bikonde ebeera KO tolinda wali byakubala tujja kusula KO right away olabali ku kya president batambula ne ba first lady to be president msema tabana ne first lady gw'otambula naani oyogedde ku nsonga bannamashinde n'abawuliriza bonna bamanyi hajja tikisoboka ate no nga lwaki omu nze ni musajja mu Isiraamu bamanyi hajja tikisoboka emakindye abakola omulimu noono wamuganda wange ono mutugumi baatuukayo ddala oyo w'emakindye hajja tikisoboka tuwulira omulala ewa oyina omuyekka ate kati wemanga tuli ku nsonga n'owekolola ajja kujja kubanga ensonga gye tuliko ngaba mu mmotoka ng'otambula baba bamekaawo nga bwe njagadde kubanga tewaliwo kiŋŋaana naye ng'abantu b'e Makindye bo kubanga nze ndi mwanjulukufu mu byange byonna biba byamuki byamusana sirimu kwekwekerera ensonga najje njogera lwatu ne bannamakindye bagimanyi genda e Makindye obuuze akasembayo oli yajja kuwa akasembayo Haji Ntege e Makindye West lwaki opposition temwegatta wamu muwali nga mutandika
okutandika kutya nga mugenda okwewandiisa nemuleta omuntu otanaba kumanya nti wano naddala mu Africa sina mu Africa yonna ekisooka mu byonna nti entegeera yaffe ffenna ndala oyinza n'okulaba obuli omuntu nga atalinayo wadde akalulu akamu bwetolina gyowangalira gyonna gyova tolina omuntu gomanyi nti tasobola wadde okufunayo akalulu akamu wano naye nga yesimbyewo ate alemeddeko n'abalala basasula n'ensimbi so olwomu tetumala kwepimira nakumanya amaanyi gaffe galiriddawa oli neyeragaliza okwagala okweyagaliza nekumubikka amaaso okumanya ekisoboka ogenda okumaliriza bwati ng'agudde mu bintu byatasobola kumanaginga kubanga politics alina ensonga nnyingi alina dynamics nnyingi alina ebintu byolina otutunulira biki bingi ng'ogenda okuvaayo naye Katonda nnyo ssebo njagala nnyo nga tonaba kukungoba ku muzinda osobola kuba byonna okubagiza muganda wange twafiiriddwa chairman waffe chairman Luyimbazi era nzikiriza nti tabadde mu kampu yange nti oba tampagira abadde chairman waawo oyo bwetuvuganya naye ate abadde mukwano gwange abadde muganda waffe ate n'ensonga y'obulamu ate ebyo byonna ebibikka so twamufiiriddwa nnyo nasaasira nnyo bonna ab'eŋŋanda naawe bonna abakoseddwa abakulembeze mu DP abakulembeze mu sports club villa yali mukulembeze eyo era mukakasa nti nenkya tujja tuyanza babadde bangi ddala ndibako wano mu ntebe abaddeko Semakola Samuel live abaddeko Waswa James abaddeko Mubuzi Africa abaddeko ndabako Lucky Maxima abaddeko Semuga Steven abaddeko Sala Nasali babaddeko nga muri live kali mwebali kubanga mbaliko olunaku olwaleero ndowooza katusiiba tubagaliza ekiro ekirungi tuddamu tulaga tugwe paka ssaawa 6 ez'ekiro mbadde kyeyo ne Steven nga balina Haji Ntege Faruku Munnamakingi West addako genda mu Parliament saako ne munnakibiina kya NRM olwona tugume omusajja munyiivu soogera ku nsonga ez'okufa ng'ozizaba bati ozanyiramu abamunyiivu ddala kale tubagale Sande ejja ng'ennaku